Amanya gang in Mawanda Jeremiah, Iram Gramma 85-6. Kunomaka season that we already know, only Sangaya COVID in the last year. But God willing, next year, Twetegese, Ila Tetegela season, Yaja, engage to Gendo, upgrading a 1-5. In next year, the Musubi Akudam to Labako 85, Kuwanga. This year, Twetufunye new 85. Na ye season tete tambuli devil donji katupiche tusaze tuetege kila next year. Omuzanyo guno ogusanze otya buchangu tanika kuguvuga ku myaka gye mito bichibyo ogwenyumiriza mu byogusanze mwe birungi. Omuzanyo guno eno sigusanze mbuzimbu wana gusanze me mikwano geti nzo kumanya antu besta manji ne besta labanga ko geti nzo genda munsi ndala okuvuga mu neba riders abalala era experience tebadde mbi at all. How fast and how slow I am. Birubwa chobi, ebirubirwa byo, biki byagala okubeera ng'oyita mu muzannyo guno. Okuyita mu muzannyo guno, njagala kubeera successful man. Era God willing, if all goes well next year, twali twagala kulwana ku championship ya 1-5 gitwala. And if God willing, do willing of our sponsor. Abamu ku bannabyamizannyo abamu tebasapootingiddwa famire ezizaabwe biki neegwe muze okyanga okuyingira mu famire wa dad mam baani ofunye sapooti eyo omuzannyo okyanga oyingiramu bazadde bange put a lot in the sport, so I'm happy with them. I thank them, thank you for the care. Coach wangambere they won everything in bad situations and every good situation. Coach Bruce ne makanika wange Uncle Mahad naye ambereddewo abamadde sina mechanical problems crashes because of him. Ne caretaker wange bamwita Jamil naye ambereddewo kumeka sure mbu piki eri ready in time njoze n'engoye zange weziri. Nga gwe omuvuzi wa pikipiki zino kaseera ki kw'otali erabira bukyanga otandika zivuga ku myaka emito gy'olina nga mutuufu ogamana nevuga side eno alesi yali eno nevuga n'empisi bwa bwene bwenti ekitali kirungi deni n'ekirungi kiwali ofunye mu kyanga lika kuvuga nga mumeto gamba na wangule mpaka ze jindi za mpisa bulungi omunundu gina soko gendira dalo ibwedu we were willing to get the top 5 but a pitch tia tusobose za kumalako ya fira mo practice search cheta te chatu isabulunje da eyo race twamalira mu 8th ekitali kirubirirwa kyaffe naye nga twasokola top 10 ekirungi ekirungi nasobola owangula championship ya 65 gye nali sisuubira kuwangula because at the beginning of the season I wasn't that good but getting into the middle of the season nintandika olaba nga championship nso gitwala era nemaliza nga ngitudde mwaka ki 2018 muvuzi ki nga weegomba obaoliawo gweyagala otuukeko mu sport yenu mu sport yenu neegomba okubeera nga fortune center abasi ekyo n'omusingako because he's motivative and he likes what he does. Ayamba ko ne ba fellow riders box anku tranga like walu ekikusumbu atasa kulekerera kaetwe yanzi
Coach, oba coach wa motoka zino. Mwananga pichi zempako maze mbanga chi. Bavuzi chibo bade otende seko. Yes, na pichi wenzo bogi lako. Guno, kutani ka pichi zino, nadandika bidi kuminina. Kati mwote nika pichi zempaka zineno. Bavuzi wendende seko ni mwini maluko mwega. Avuga 1-5 kati. Yeye champion wa 65, bidi kwenye msambu. Yanga zamu tendeka. Mujyo wansi bara abana bana bawe nyuko ngako na majja wansi from zero ntacha manya bako mu biga ndabuga 25 Marcus Bukenya abuga 85 Maxwell Bukenya naye abuga 65 ndo kujema amanda gato kende ko na ile ero abuga 85 iya ngana championship ya 65 era mwako go kudda ogudda ko lubiga jwangu de 2018 so bona bona ngaya jwangu amiko njange Junior Telvin, Dam Tennis. Nina Pavanji, Munimu Nitanga Quid and Subuga. Banavanji, we tend to say, but you can say, Nina Pava by Danny Mitima, Isaac, Eli. Never said they have no number in the camel. Omat is old Chavana and Okova was at Deva could jam a sport in a dedicate over. Tunzo oji teriri sike abazadde basanga otya naddala katino sport ino weringa tutagwita muzimu nti no wajja mu sport ino nga muzadde baya bazikula ndo bagize baffe kati wajja n'omwana wajja okulaba omwana nga muzadde juka bayaga omuzannyo okukati nga n'omwana ayagamba daddy nange njagala daddy I want daddy wene abasobodde naye nga ajja ngaku approach nga gwe coach ng'omuli ekitagisibwa ngamu tulawase ngamu ogera ngagula pichi agula ebyambalo ena ino biegulira ngamu ndiko kwa training mpola mpola yes nenga bavuzi batu ina banji ntubu ndiri amu ne yabavuza bakoba ba Kenya ngaba ola mark na misano kuna bila Kenya ne bade ne Uganda so banji bituina echa echo kusatu mu Afrika mu kali kwa Afrika kwa Afrika runene tuna echo kusatu echo so ngai toga impaka za simba kufika za za Zimbabwe twafula cha kusatu tutudda ngo ku ngai covid ya jamu kati twatula nenga tinga impaka za Afrika hizo pete ino ziko stinga watu fetu fetu kesa guno mwaka obo guno mwaka gwa gwa bila bila mugumu nenga bila bila ate twaino teka ya zine impaka za Afrika nga Uganda nila covid ya jja nibazongereyo maso kati tuzi guno mwaka bila bila mugumu tino kuonge okwela okudamo kwacho okostinga omuzanyo ogo ogwa Afrika ya covid yeyongeramu yani batugala yani tubiyongerayo kata watu ke tuinza kuchoga ko bila bila mwe bila so covid atuzza me mabega katono yapa bavuza basiga bakula ngawola bali ro tuli walo tukola mpola mpola obutadirira na coach bisomeze bwachibyo sanze muzanyo guno bucyango tandika Ebi somezo abienda binganze abazadde kuwanagana abazadde azadde utakanya na abazadde utamanya chakula chagama abazadde bana baawe uzango muzadde nga yaga wana waige taga mu wabudde bagomza no eba process mana zo enzo oiga picho kuluka ngono wabuse gwa ejema kizo mtu ayemya kange bilo kubuka nga olabona obesa tu kisinya kuvumba omwana no mako gumu nenga kizibunyo ku mako gumu so minimum emyaka ebiri omwana zani ko kubuka minimum so kata bazadde besinga ajate kamu sente nenga akola chi ega omwana wako ejema acha kwa liro mu myezi esatu so abara ateka techi ya chiyo ndo bazadde aba abazinga bana bana bavuga bulunja bana babo ja kusanga ateka tiba beina ke byanye yo wange takusinga wange akusinga songa sicho ndi kunomza nyokula akulana so bi ku somi za byenfunye na busombe ne bisombe za byenfunye nga muza nyunga January is a kubanga tukufuna spares za pitches no nzibu za funa uzija UK South Africa no kugula pitch kwenye nyinyi tukuje tuna mlo pitch mpeza batuna ngambe tuja South Africa aina usanga nokusanga nti government tuja ko musoro ngatezi mo pitch za byamizanyo Bacha wajja ko misoro. Batujja ko musoro. Wadde government agaran tu bayi bagaye babijeo. Ya sti batujja ko mu. Yao kadinde ta pichiri ero.
kakasa tayi donga tayi sasude muso chakaba tuganti tuna sasa musorejo so tuino buzibo musoro kupichiza mpaka ne mutoka ze mpaka injino ntiba kuno buzibo funa spares neno injino okubanga mu Africa tuli mu kya kusatu muzanyo guno oloza biche biyinza okukolebwa okutumbula muzanyo guno gubenga kumanyiddwa nnyo mu Uganda because bola we bipira bola bizanye mira jigeza kubanga jya mauli ensi ne jitegeya na kwale tu performing abuli twatugeza continent ya Africa obalo dawa ne mafya kuli muzanyo kino mu kifo kya kusatu oloza biche biyinza okukolebwa beat abazadde beat ba kulembeza association zino oba ne government tuna sono cause of sports so kwa muzanyo guno tereero bulungi muzanyo guno kusoko chensubira okukula kwago amangu kubanga government yengako itonga mukusenda tufa twake zenjawulo kanga tuna twake mu eri kumutendero omulungi standard enungi ya AC ya Africa wa ANC yona na tuna twake mu netwa tutake twakangiza njawulo kanga wakala moja wa so itwa tuteka twake zenjawulo yo mu area zenjawulo Masaka Kabale Jinja tufuna ne talent enjawulo zenjawulo nti buli area bakona mwana ina talent ichitone ngazali bwa nacho sivitu bya mboko ache kujituma kufuga buluya tuna nefa station enungi ba sponsors tuna uza gumuzanyo kwa bei so itaka sponsor jasa mwana ina talent nayo ngata ina busobozi pichi mdu kakaga kasambu pichi mu spare alimu spare spinga piso elimu cha 8 so kwa jasa mwana apaka buli internet tasa afuna spares so wali utaka mu sponsorship nambi mu then of course sponsorship kwetu kwetu vandi funa twake zenja ulo tufuna talent zenja ulo so nenga isingo tsumbo kufuta kula kana bulungi sponsorship zama na amana mayo vuka pichi ndita ina usobozi kukenda kutwaka kuvuka mafuta ka pichi yake moto ka coach makanika kwa kwana funa injara tsitaila sente zvinja milioni zoku kula sajare inavina vigenda mu webito so tshitwa wansi ku sponsorship.